Uganda Byogere. Omanyi, waliwo ebintu bye tukola mu bulamu nga otandika obulamu. Kintu ebimu ku byesinze katandikire ku byenjize nti waliwo steps ze nabuuka ze mbadde nnyina okutandika nazo. Nti bw'obeera n'abalandira toba mulandira. Ebbanga ly'okoze mu digitale myaka gibadde 3 kiki kyolagawo eri ensi kyegatekirabira sirina kyamaanyi kyendagawo. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe. Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, byonna gyesinzira okubate ng'otulaba, otugoberera, okomentinga, osharinga, byonna byonna byesobola okubate ng'okola. Nkwanirizaako gye nate ku episode ya Friday egenda okubate ng'oboolyawo eyina munnaku bwe tuzaala obuto n'oyowakubadde mwalimu amuzaala. Nanze kakalamu the answer, nine bakola ku kamera. Bwe tulina bamuyita New York the Style. Tawatubuzaako. Yo, baganda bange mwenna mugamba mutya, mwenye n'eddoboozi nze nnyo okulastayira. Baganda mmwe, ambasada aba boda, amanya bwe bantu bange bye ntandika nabo. Ya, mbalamusizaako mbaagala nnyo bwe bali kuvaayo, bwe bali kwekuuma, sinaba kulyako wa boda ayina COVID. So, mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo, baganda bange tweberemu. Ya, nze ambasada waabwe, teri ambasada mulala. Yes, kubanga nzemba kubira ekikopo buli wamu so ye. Weronda. Ya. Banonda bonna. Okay. Ya. Kale, njagala soke tutandike. Obulamu bw'okulaba. Obulamu bwange. Tebubadde bulungi nnyo embeera ya COVID kiri ku buli omu. Nate tebubadde bubi nnyo. Kuba nze mbadde n'ekensambasamba ne kakwata, n'ensambasambayo ne kakwata. Nakava mu music kava. Music tokyalina ogirawo ssente. Music touch ati bakulimba tewali muyimbi akola sente kati music tulina YouTube tulina byonna bifu tulina bushozi bwa kirabu sine kirabu bia tulina muganda wange kino kikuddiramu tewali muyimbi ayingiza sente mu mbeera eno tebakulimba nga mutinazijja music pozi kati nga bulaba misaja balina zihotels n'abalala yes mubeerawo mutya tubaawo ng'abantu ba bulijjo tukyabeerawo nga bayimbi tubwo nga bantu ba bulijjo tubeerawo nga bantu ba bulijjo tukyabeerawo nga bayimbi bino ebyokwebikka bikka bino Jessica timpewo yenkunaye nga tubaawo mpolampola ffe tuli bakujjukujju tuli baana ba ghetto olina okubaawo olina okuyiiyo kitegeera olina okukanoonyaamu olina okubaawo kati era weetuli wande nalina omuntu gwe nali nkolako interview n'agamba nti infact bwe yali asekyewa yagamba nti abasajja baibi abasajja kati bakola bwakwetu ngamba wow bakola gwakwetu omusajja nga yetundeamakazi ati tukinaawo mu Uganda mpozi nga ye yakirabako eyo mayi basekyewa batambuddeo tunakutambulako nnyo kugamba ki newala Uganda tetukirinawo bayiaba tukyalinawo bakazi nga be beetunda n'abasajja era kitunuzi wavaayo n'ongamba nti omanyi muganda bange wenalina kugamba ng'essanyu lingi tinyeeze mu kibiina kya digitale etinkitani wayiseewo kakabanga ngukiŋŋaana sofa embeera eri etya era njagala otuzeeyoko n'emateka lwewasooka lwaŋŋamba era wava ku kyokubate ngolange kati ntandikirewa ntandikire ku kyokuvaayo kukyokuvaayo okay digitale nti navaayo bulungi era ne mbasiibula ne mbagamba ngenze ekyazijjayo kontakti yange yaggwako bakama bange ne basirika nenga ti bakyetaaga ndowooza kugizza bujja oba ebyoba bali bizi olw'embeera ya COVID kati simanyi kyava mu bo nenze ne mbasiibula ne mbagamba ngenze ya era essaawa zino ndi mu kukola ku albamu yange na bagiyita obadde okimanyi albamu kati nasose nentawo ko remix yange ne palaso ya yesooke ebeere nga etambulatambula naye nga ndi mu kwetegeka okulaba nti nta albamu eyo eriko music omulungi era nkakasa bannayuganda bagenda kunjagala era bagenda kwagala music wange nga bwe nnali before nasina bajoinira ineyo record label. Omuntu ayinza okubirawo nayebuuza nga kiki exactly ekyakujja mu digitale nti walinga oli amazimbo go nga obeera n'omukulu emabega eno nga masuti gabeeranga amasuti nga byomwa biyimirizaako waliwo ebintu bye tukola mu bulamu nga otandika obulamu kintu ebimu ku byesinze katandikire ku byenjize nti waliwo steps ze nabuuka ze mbadde nnyina okutandika nazo nti bw'obeera n'abalandira toba mulandira ya oba olina okwesaggulira naawe just nawe ofuuke ekyo ky'oyagala okubeera nti
okubera ne kenzo kirungi era kinjigirize ebintu bingi bati nayina mu byengizeewo nti nayina okusooka okusima omusingi ogwange nganze niyo so ndyoka enfuuke kyenjagala ekyo kyenyini okubeera byebimu byezize njiganga mbeera ne kenzo bwentyo likodrobe ya kenzo yemukulikodrobe ina ip Yes. Kitegeza ni wovu wa mchigino vizari. Yes. Wa vizari. Yes. Haibiza kuniziwa wangu. Kupanze mburunji. Hela nakati ya vamo hila mkua wajani. Mimia na vamo mbela na vamo. Nisazo mwenjo gili ya vamo wa big time. Tendi na vamo wano. Kati sili na kuzivu na vamo big time. Ok. Ya. Mbani wali okoze mwa big time. Miaka ni? Miaka jiva desa tuchutuwa. Chichi wala gawo hili yensi chenda hati chia vila. Sili na chamani chenda gawo. Kujako ubongo bwefunye muko era bwe ndi mukutandika okukozesa ya banjigiriza by the ukola music omulungi banjigiriza nina bingi byengize mu kenzo engeri gyawandika mu music we tichi aine vole nya aine no si wandika music we wabule engeri gyawandika mu music we nti yandage engeri ennyangu nti kenzo sokolera oluyimba Nyimba nyingi zenda bye ziyiti zingere zimaze na sawa mustawandika nga wandika kugamba tawandika ku kitabo na yenge lijja apanga mu step ye nava kuendo nadda kwenu chi kiyanda genge linyamu yes banji te bamanyi music bo balabirawo ne yanda genge lijjo yangu ya muli mari ne bibera smart ne rinyuma kati obongo obo bwe najeyo era bwe mwebaza ko obongo bwe ngendo tandikira ko nangu kweyongera yo banji babya ne bileti ne gamanti kwabera no mu tunga kuma ko wabwe abana yeta garaga joba ikasta kenza abafuma fuma wati agende huyu na yinzo tuna kuchase ya dunia watu na kolumu lo yali asuka ngenda iwe banga yali ali nende daga ko ti New York boti bi ndabwe ngenda ko na yoku mutsi kiti cha badewo yo ti chali wo aina ko me yagenda ko nabo bina sanga wo kati ivory coast yagenda ne bandi ye yes bandi ye mkubire bifuka zani babaka ko nababiri Of course, now, but then go for Papa. Yeah, but they're going to go mix at the ground to make Yahuava Baliwo, which is okay. But I'm going to have a mix and have a film. Can you see Zakunia Montiella? There's a chimney. Erati Yangan Giza when I made another. Young number, and I think Fuba Nobe rooms, Fuba Nobe Way. Katibigambo byaiti da mukubu ngene manya ne nokubera nze era kati ndinze manyi nyunyi nyunyi changu ngenda kuzilira Yes, okay, so I'm Bufunzi. New York kati ali kuti ali under another record label, ali under a musical crew, ali under a group. Chichi chali kufa. New York the style taina taina group yona jali no. Ali nga ye. Nga bwe yali nga imba nakwata mu nga imba njagala bwali na kati. Era nyaniliza mu Uganda ina ali ready kola nange. Oyagala music wa Uganda, oyagala byennyimba. Jangu tukole sina ene contract ya mtu yeye. Yes. Umutu wakila kumatia na mdama. Kezo mwangu kukula gana kona hii. Kukula na hii. Chicho mwangu. Kezo mwangu. Kezo no. Kezo si kancho kikanyi kukusechi ni chigamu. Ti beba na basaji ya boganti. Aba yae. Aba angu. Ataka lubi ya mbeda. Yes. Mwangu nyo. Mwangu nyo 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 nga vuchulia. Yes. Okay. Abisemba yo. Abisemba yo. Baganda banga ba boda mba jukiza ni tuwe kumi. Ngayo tuina liko dinti. Tuna wakufuna yu wa boda ina ina COVID. Sigale kwe enkola ya fitwe kume tumeleba kabi tukumobula mu ate mujukene silimu aruma ewo inakoogize woti mwana ngo sako kitegera chali wange yo mbagala ni baganda bange sigade zene yo kuda style music ya fire subscribe to Uganda Byogere tuli nawe